Sote omulunji ali kubukedde TV tunkwaniriza na time program ya feno twali ako byetwalya eranga nze muganga mmire nga ndi wano nga n'olwalero okutusizzaako omwami aina bye yali ako mu myaka gye era mu biseera bye omwami onono yayayitiikirira nnyo mu biseera ebyo myaka awo 8-9 nga be baami abavuga mu Kampala wano naye sijja mwogerera kandeko omwami ono yeyanjule atubuulire omwami ono yaani alyoka atubuulire emboozi ye yonna nga bwe yali mu myaka gye egyo. Sabo tusanyise nnyo kula kubukedde TV tu. Nange nsanyise nnyo mbire okuba naawe. Esebo. Munnange weyanjulira abali kubukedde TV tu. Amannya gange nze Diplock Segawa Katumba. Esebo. Yegwe mwami Diplock. Nyeze Diplock. Bulijjo mpulira bulizi nga sikumanyi nga nneesiimye okusisinkana. Nange nsanyise okuba naawe. Kaakati mwami Diplock. Twagala otunnyonnyole. Diplock Segawa Katumba yaani? Diplock Segawa Katumba neddira nkima nzaalibwa mu Busiro anzaalibwa omwami n'omukyala Bibi Katumba Bibi Benjamin ne Aida Katumba abaawumuledda bonna na ndi muyimbi obulamu bwange bwonna mbadde ndi mu kuyimba kuwandika ennyimba okuziyiya n'okuzitendeka wano n'ebweru w'eggwanga. Kakati nga tetunnayituuka yeeyo mu kuyimba twagala osooke otubuulire ku bulamu bwo buno okuzaale kusoma awo otunnyonnyole. Nazaalibwa mu maka nga gabannaddiini ng'ate mayimbi taata wange ne maama wange baalinga bayimbi era buli lwe twavanga mu chaachi okusaba ku sande nga tubeerako omwolola gwe tutuulamu awaka ne tuyimba nga tujja ebitabo by'okuyimba n'okuba nga tuwabulwa mu kuyimba okwo maama ng'akugamba wano toterezezaawo naddala taata ng'afaayo nnyo daddy waffe ng'afaayo nnyo kubanga yali musomesa nga atuyamba nnyo okututendeka mu kuyimba era amasomero gonna ge nayitamu nasomera mu masomero mangi nnyo olw'okuba taata wange yali ha headmaster n'olwekyo buli lwe yatambulanga mangi nnyo buli lwe yatambulanga mu lusomero eddala nasomerako eka ababi gye tuzaalibwa ne nsomerako Namirembe Primary School ne nsomerako Mengo lyalinga ku church kati lyavaawo lyalinga ku church ku kathedral yennyini ye Namirembe. Nalisomeramuko ne nsomerako Namusera Primary School ne nvaawo ne ngenda Lubiri Secondary School ne ngenda Masaka Technical Institute ne ngenda Kichwamba Technical Institute bwentyo so nasomerako mu masomero mangi naye nga okuyimba wonna we mbadde mbeera nga nkulira okuyimba mu masomero ago oba nga mbeerera mu kwaya z'amasomero ago bwe buto. Wanyumirwanga ki mbiseera bye ebyobuto? Obutafaanana n'abaana balala okuyimba kwali kwa maanyi nnyo awaka
So sirina kyenzijjukira nnyo kuba nti kye twakola ekirala. Nzina ddala nga nze okusinga ngojeko emirimu gya waka n'okuzannya kw'abaana abatonga kwonna bwe kubeera. Naye ebiseera byonna eby'eddembe twabanga muki mu kuyimba, kubanga nzijjukira ne bwe bwabanga kiro ng'era bwe tuba tugenda okusaba ekiro tusookera kuyimba. Bwe twamalanga oba bawuliriza ku mawulire ng'era ffe tubeera mu kisenge ekimu ng'era tuyimba. So okuyimba kwamala nnyo kwembadde mbeddemu obulamu bwange bwonna. Mwetamwasamba bino mipiira mmemuzinga ku buveera obwo? Of course, ati gye nkugambye gy'emizannyo egyo nti nazimbanga nnyo era incidentally ne bwe nnakuleera nnasoma buzimbi. Nazimbanga nnyo ne muganda wange ayitibwa Eli Katumba. Twazimbanga nnyo nga tuzimbea tunona emiti mu kibira ne tugitema ne tuzimba n'ennyumba n'ezaakalina mu butwe bwo naye songa naye ng'ebiseera ebisinga byonna okuva ku by'okuzannya n'okukola emirimu gya waka nga tubeera nnyo mu kuyimba. Era kwega memories zange zonna zonna ndowooza muyinza n'okuba nga mujjukira Mirembe Family Choir, kubanga ekyo nakyo nkyogerako ng'ekyobuto, kubanga twatandika okurekodinga ku radio nga nina emyaka nga 8 first recording yange. Nitutandika okurekodinga nga Mirembe Family Choir, nitutendekebwa nga ne gye twasomanga nga tuba tuli mu masomero ag'enjawulo nga tufuna abantu abatuyimbisa ab'enjawulo, Kasubi Church Choir, Bunnamwaya Church Choir, nga tubeerayo ng'era tuyimba. Naye nga famire twalinanga famire nga tuli abaana bonna abamaama ne taata omu nga ffenna tuyimba, era nga twakolanga programs ku radio ne ku TV ng'eyitibwa Mirembe Family Choir, abakuluko bagijjukira bulungi nnyo. Ekitegeeza eno Mirembe Family Choir yalinga kwaya ya waka y'abaaluganda famire munju. Naye nga aba TV bajja waka ne baleeta emmotoka ne bajja ne batuproducinga ne batutwala ku studio za television, n'aba radio bajjanga ne batuproducinga waka ne batutwala ku television ku radio station ne turecordinganga. So obulamu bwaffe bwonna bukulidde muki mu kuyimba. Mwami Diplo Segawa, omaze okusoma muyimbi awaka, tolina mulimu mulala gwe wakolako okujjako okuyimba? Nga bwe nkugambye nti nasoma bya buzimbi, naye ndowooza nabikolako emyaka nga ebiri gyokka, kubanga era ne we nabikolerako ng'ate olw'okuyimba ntandise okufuula profession nakwo. So kakati ndowooza mu 8 nga mwebiri 83 gye nakolako ku kuzimba katono. Ng'okukolera wa? Mu Kampala nga nkwata ebizimbe ne nga weekozesa weka? Sikozesebwangako muntu yenna mu nsi muno. Era ne mu kuzimba nekwatanga contract ne nkwata ekizimbe ne nkizimba ne bannange. Nazimba ebizimbe ndowoozanga bya mirundi ng'esatu. Natandikira ku fumbiro lya waka. Omanyi taata bwe nava mu ssomero nanga nkuweeredde kati omulimu ogusooka nagwo nze ngenda ogukuwa. So nampa essente siringi 10 okuzimba efumbiro. Kakati olwo kwali okutandika. Kati olw'okuba nti omulimu ogwasooka nali nga nze contractor nze ngwekozesezza sadda mabega. Era bwe navaawo nga ntandika kuba plani z'amayumba ng'abantu b'omu kitundu gye nagenda ng'okuyimba nga bambuuza nga mbaga nti nsobola okuzimba ne bwekiti ne bwekiti, ne bampayo emirimu ndowooza nazimba amayumba ga mirundi ng'ebiri oba esatu. Olwo ate ssente ze nafunamu n'oyola akamoome ninziteeka mu kuyimba n'emikwano gyange bakadde bange abanyambako ab'emirundi emingi ennyo, ab'e Masaka, ab'e Jinja, ab'e Kampala abankwatirako. Nitandika bandi ya Diplo Segawa on the Rains. Okay. Mujitandika mwaka ki? 82. Mulikunenda 82. Yeah. Bandi eno wajitandika nani? Era nakunganya mu biseera ebyo abakuluko bumanyi nti byali bya ntalo. So nakunganya abavubuka bwe twali twenkanya emyaka, abamu baali bafiiriddwa bakitaabwe nga babasse mu ntalo. Be nnali nsomyeko nabo oba be nnali nnyimbyeko nabo mu chachi. Mu churches. So olw'okuba twakuzizibwa nga tulina strict Christianity, tetwakkirizibwanga genda mu mabaala. So n'olwekyo nange okuyimba kwange tekwasaakuteekako mu bbaala. Natandikirawo obutereevu nti nga kwa theatre. Era awo nga ndabira ku mugenzi Jimmy Katumba, kubanga bo baali baatandika dda. Era ne mbalabako ne Eli Wamala, mukulu waffe yatutwalanga nnyo mu National Theatre. Fight wa Benon Katumba yatutwalanga nnyo mu National Theatre nga tukyali bavubuka, nga atulaga abantu abo nga bajja kuyimba. Waliwo ab'e Bugema,
Jimmy Katumba, Eri Wamala, nga tutuula mu National Theatre ne tubalaba nga bayimba. So kati ne nfuna inspiration okuyimbisa ki ebidongo. So kati bwe ntandika okuyiiya, natandika okuyiiya ennyimba ndowooza nga 1988 ne ntandika okuyiiya ennyimba ezange. Bonna basomesa music mu masomero gye bali. Okay. Naye tebali nti bali mu gwe mmanyiko composer alinga mu bandi ye Rasby alina reggae oyo ali mu group yange Rasby anigwenjikira Buko mukubi wa gita naye ali mu group yange yakyakola nalala kuba gita abamunyiza okwangambira bidde naye nga batono nyo olwokunya twatandika bwe tutyo era twabeeranga nnyo ffenna nga as a family. Mukulu Diplock otunyumiriza mukumuyimbye mukubye ebidongo waliwo w'otugambidde nti n'ogendako ebulaaya. Ebulaaya twagendanga nnyo kati okujjako luno olusembyeyo lwenduddeyoko emyaka 8 naye nga okuva 19 nasooka gendayo 1983. Ng'ogenze kuyimba, ogenze kukyala, ogenze mu business. Olwo nali ngenze kumanya bya kuyimba. Nnyongera okwetegereza ebyokuyimba mu mwaka ogwo, gwa 83. Kwe kusooka kwange okugenda ke Bulaya, ne tugenda mu France, ne tugenda mu UK, ne tugenda mu German, ne tugenda mu Italy, nga nina makampuni ge nnoonyamu ebyokuyimba, ebyuma ebyo. Nga kubanga jjukira nalinga mu kwaya, kakati wano ntandika okuyingirira ebyuma ebyo. Mpulide kunanga nawuliranga Jimmy Katumba nga ine nanga bagita Hammond organ nge mpulide haba bulungi nnyo waliwo mwami batte yali ayina akalanga nga bakayita echo nga kakuba netunyumirwa so kati nange neŋŋende Bungereza ntandika okubiraba ne mbiraba ebyuma era olwo ne tuvayo ne tugula ebyo wano tebyalingawo no emyaka giri gyali mizibu nnyo tebyalingawo Goina birumba Bulaya. Goina kubirumba Bulaya. Okay. Nairobi byalinga yoko na yeranga sibinji. Ate atwagenda yoko kusoka. Ya twagenda ke Nairobi nembiraba. Na yulu vanyuma olonga maze kuva Bulaya nga tuguze nebyaffe. Then ne tuka tubirete nakasero babingulide ebyuma tubirese nakasero. Ani abigulide? Abami abo benkunyira mwami Lugobe. Okay. Bakadde bange nkuyimba mwami Lugobe, mwami Yakobo Senkungu, mwami Kitaka, mwami Kasiko. Ne bangulira ebyuma ebyo ne tubiteeka ennakasero ng'olwo Kampala yenna wonna wali danger zone so nga mukulu Diplock nga tonna tutwala mu danger zone ya Kampala katusooke tuwummulemuko katono tukomewo twongere emboozi omulungi akyali ku Bukedde TV tunkwebaza okubanga okyatudde awo ng'olaba programu yaffe eno twaliako bye twalya nkyali omuweereza awo muganga mmire katugende tuwummulemuko nate tukomewo tovaawo.